mugamba mutya mu mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala eribayamba naddala ggwe n'obuzibu bw'okubeera nga emisuwa gyo gyazimba njagadde ndibateereyo ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti nkusaba ofune ebikoola bya ovacado funa ebikoola bya ovacado bulungi nnyo obiteeke mu sefuliya ofune ne ke bayita akakomera nako kafune okateekemu bw'omala okukateeka mu sefuliya bulungi wamu amazzi teeka ku kyoto obeere ng'otokosa tokosa eddagala eyo lijje bulungi nnyo werimala okujja lijje ku kyoto oliwumuzeemuko ebbali libe ng'eriwolaawolamu kati weriwola naye nga musigalemu ekibuguumirize tandika okubeera ng'onywa ku ddagala eryo olunaku nywako emirundi 2 ku makya keero onyweyo akakopo ne kawungeezi nywayo akakopo kigenda kuba kikuyamba gwe alina obuzibu okubeera nga emisuwa gyo gyazimba ligenda kuba likuyamba bulungi nnyo nnyo beera ng'onywa ku ddagala eryo n'olwekyo kwesa ku ddagala lino ligenda kuba likuyamba beera ng'onywako ojja kuba ofunawo enjawulo ojja kulaba ng'olabawo enjawulo bwe kityo bwe kiri njagadde ndibawe beera ng'onywa ku ddagala eryo ogenda kuteera bulungi nnyo mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba